District ye Rwengo abatuuze beraliikirivu olw'ekirwadde ekitategeerekeka ekibazinze ekitandise okutta abantu n'ebisolo. Abatuuze bagamba nti kino tekiri Rwengo yokka wabula n'ebitundu ebiriraanye District ye Rwengo. Ssentebe w'ekibiina kya DP mu kitundu ekya Bukoto Midwest Antonio Luwaga ekyeya ekyabazinde okuva mu mwezi ogwokuna omwaka guno bateebereza nti kye kivuddeko ebizibu byonna bibalina. Agamye nti mu kitundu kino abantu bangi naddala abakadde bafudde ebirwadde ebitategeerekeka bwe kibalowooza nti yandibanga enjala kakutiya ezinze ebitundu ebyo kubanga ekyokulya tebalina n'amazzi amayonjo bawamama wamme. Ategeezezza nti n'ebbula ly'omuddo nalyo liviiriddeko ensolo nnyingi okuba okulumwa enjala n'ezindi okutondoka ne zifa. Tuli bubi nnyo na kyekyeya omusana gwokezza abantu okuva ddala mu mwezi ogwokuna paka olwaleero. Amaziga kyaliwo, ente sikyalina kyezinywa zifa, abantu bakyalina kye balya, kasooli yafa, bijanjalo byafa. Gavumenti esirise, tulowooza gavumenti ezuukuka ejje mu lwira. Abakadde batandise okufa, ente zitandise okufa, enkoko tezikyalundika, bbeeyi nnene nnyo, kasooli takyalabika n'emmere y'enkoko ya bbeeyi. Kagamba tuli bubi nnyo, tusaba gavumenti ejje tuyambe. Ebisolo byennyini tebakyalina ssuubi bye zirya, abantu bakyalina mazzi bagasena. Amaziga gakalidde mu nzizi, gakalidde mu bidiba. Na bwe kityo naffe abantu fennyini abantu batandise okulwala endwadde ez'enjawulo kubanga ekitunda ky'amazzi kati kituuse kusiniisa 12 ne siringi 10. Mu mbeera ye Antonio Luwaga Ssaalongo era awanjagidde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri adduukirira abantu be Rwengo okusinga okulowooza ku bekalamujja bokka. Niyo bakapano bino musirise busirisi, kale nabwe ekyo tusaba muzuukuke kuba tebalondera kusirika, balondera kwogerera eri abantu. Mutuyambe naddala mu Rwengo tuli bibi nnyo. Nyabo w'ekitiibwa Nabbanja Ssaabaminisita ne gavumenti yo yonna, tusaba otuyambe ffe Bannalwengo tuli bibi, enjala egenda kututta, abantu baffe abakadde baffe bafa, abaana baffe bafa enjala, situkyalina kyetulya. Alabaka bapalamenti basirize, nyabo tukusaba ojje mu Rwengo olaba abantu bafaanana kubanga bakulonda ng'oli wa ggwanga lyonna. Muleke kuwa bakalamu jabo kanaffe tuli bubi, tugenda kufa enjala. Tukusabye busabi ojje olamireko mu Rwengo olabe. Ekyeya kikosezza nnyo ebitundu by'eggwanga bingi okusingira ddala wano mu Buganda, kyokka mu disitulikiti ye Ssembabule eryatonde ne Rwengo embeera eyongedde okujabagira. Bannakibiina kya Democratic Party mu disitulikiti ye Kalungu beweze okwabulira ekibiina ekyo beegatte ku bibiina ebirala ku ludda oluvuganya gavumenti, era beweze obutakkiriza mwami Norbert Mao okubavuga ng'abazzamu NRM. Sheikh Rubega Abdul Hamidi nga ye muwandiisi wa DP ye Kalungu ategeezezza nti kyabakubye wala nnyo okuwulira Ssenkaggale wa DP Norbert Mao ng'abaliddemu kye bayise olukwe n'atwala ekibiina kino mu NRM. Sheikh Rubega agambye nti singa DP tetuula mu bwangu ne balonda Ssenkaggale omujja, bagenda kuddukira mu bibiina ebirala. Nze ssaabawandiisi wa DP wa Kalungu District, Sheikh Rubega, twakaanyiza ne bannange ebikolwa bya Mao tetugenda kubikkiriza. Era waba tewaliwo kulonda Pulezidenti General mulala, tetukkiriza tugende mu bibiina ebirala okusinga okubeera mu DP ng'evugibwa etwalibwa wa mwami Museveni. N'olwekyo bannakalungu mwenna abampulira Kalungu District yonna, muveeyo fenna tunyiige ku lw'ekikolo ekyakoleddwa Pulezidenti General w'ekibiina mwami Norbert Mao. Era ngenda kuyita olukiiko mu bwangu okulaba nga tusalawo ekyenkomeredde wa gye tutwala DP, oba DP tugyesonyiwa ne tugenda mu bibiina ebirala. Kyokka ssentebe w'NRM wa disitulikiti ye Kalungu Haji Twaha Kiganda Ssonko asabye bana DP ye Kalungu obutagenda mu bibiina birala beegatte bwegasi ku NRM. Okufe abadipiana mu disitulikiti ye Kalungu okugamba nti bagenda kwabulira DP bagende mu bibiina ebirala singa NRM ofiisi yaffe enzigule, era tubaaniriza tubasaba beegatteko, batwegatteko nga mukama waabwe bwe yeegasse ku kibiina tusobole okutwala NRM maaso. Nkakasa mukama waabwe yalabye omusana, ate bwe yalabye omusana kikakata kuba mmemba babadde akulembera nabo okubeera nga balaba omusana osobola okubeera nga batwegattako, osobola okutwala ensi yaffe maaso. Kyemba kuutira batwegatteko, tebeegatta ku bibiina birala kuba ebibiina ebirala tebirina lugendo. Kyokka omuteesiteesi wa DP ye Kalungu Ssuuna Andrew Lusinga agambye nti wadde nga bali mu kaseera kakusoomoozebwa bakyali banywevu. Omukulu oyo lumu yatugambako nga Mr. Omar Atubu agambye alina memorandum of understanding n'ekibiina kya NRM
omukulu yomu yavayo na atutegeza na agamba anti ekibiina kya NRM Mr. Museveni wakusembeza okole mu cabinet ekulembero kibiina kya NRM oba ofuuse wirubalo gyebasiba mu muguwa nga President Museveni akuwalula akuzza gy'ayagala asobola n'okukozesa buli kyayagala kuba ofuuse wirubalo akuwalula buwaluzi kati banne tubategeeza nti omuntu omuguwa baagusibye mu wirubalo ya Honorable Norbert Mao so si kibiina kya Democratic Party era bannakibiina kya DP mwenna mu kalungu tubategeeza nti tugenda kuba n'olukiiko mbagirawo amangu ennyo. Kyabazinga wa Busoga Edward William Gabula na Diope owookuna akowodde abantu be okwongera okulima mu bungi okwerinda enjala n'ebizibu ebirala ebizinde eggwanga. Bibadde mu bubaka bwe bwatise Ssaabalangira wa Busoga Menya Ziraba Muzaale ku mukolo ogubadde e Buseesa mu Bugweri ogw'okukwasa abaayo enkumbi ziyabasakira gye buvuddeko. Alafu kama chini bolo ni si visa vina vina vyo na tazinga wakoba bali memele kira nga etinde solo alero okobele abantu wanga wabu gweri nuku wakabide emba go kira zinga liyaba sakira ongero ukulima kuwa mwikubwa na embele liwo ama adivana wikana hata andika liku wakubiliza mwongero ukulima tufune emele tusoro obula mbosobolo ukulati okwe yongera yu. Abafunye obuyambi buno batendereza nnyo Kyabazinga olw'okubalowoozaako naddala mu kiseera nga kino ng'embeera y'ebyenfuna eyongedde okukaluba. Okusibira entanda okuva eri omukulu Kyabazinga okutuleetera embago era ndikuliza abantu abona bafunye embago tujye tulime tutukirize omulanga gwa ise waife amaye nandikironda David Pastor Nero se wano w'ekyalo kya Ibako nenda ino okutuusa okusiima nana waifo wa Bugweri ekisinga okutuza ebisobo byaina okubula mbago era omuntu bwobulemere mu maka obangamiwe omugafu asembayo kirusiru. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Dembe ly'okugoba munnamateeka mu musango gwo nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Omuntu yenna ng'alina omusango mu mbuga z'amateeka wa ddembe ku stadium n'omusango kwe guba okusalawo okukyusa looya we singa akizuula nti looya gw'alina mu kaseera yakutatikira bulungi birowoozo byamutwaza mu kkooti oba looya tawadde budde musango gwe kubeera ng'agutegeera bulungi n'okubeera ng'abeerawo mu budde buli waba yeetagisiddwa okubeera ng'awuza ensonga ezamutwaza mu kkooti era omuntu oyo abeera wa ddembe okugamba omulamuzi nti mbaddesa omusango guno gwongerezebweyo ku budde noonye munnamateeka omulala n'akiikirira obulungi ebirowoozo byange mu musango guno oba nti looya mugobye siyagala kubeera nga mpolerezebwa looya njagala kutandika okubeera nga neekikirira nze ng'omuntu mu musango guno eno wabula waaba akoze ekyo kimukakatako okubeera nga atula ne looya oyo abadde amuwolereza mu musango ne bakkaanya ku bisale bye baateesaako n'abeera nga asasula looya ssente ze ez'obukozi nga tanaba kubeera nga amuggya mu musango ogwo gw'abeera yeekikiriza ng'omuntu. Ministry y'ebyobulamu etandisewo enkolagana n'ebitongole eby'enjawulo okubangula basawo ku ngeri y'okutangira amalwadde oba abalwadde abaddukira mu malwaliro obutatuusibwako buvune oba okutuusibwako buvune n'endwadde endala eziyinza okusajjula zibazze nazo. Ebitongole Ministry y'ebyobulamu byekolaganye nabyo kuliko omukago ogutaba ebibiina ebitakabanira eddembe ly'abalwadde ogwa Alliance Uganda Alliance of Patients Organization UWAPO ekitongole eky'ebyeddagala ekya National Drug Authority ekya Infectious Diseases Institute Mulago wamu ne bannakye abatakabanira okusaasaanya amawulire ag'ebyobulamu aba Community Health and Information Network chain. Bano bakuteeka essira ku kulambika abasawo ku nkozesa y'eddagala esaanidde okutangira abalwadde abalikozesa okufuna obulabe mu lyo. Alipoota nnyingi ezifulumiziddwa nga ziraga nti abantu abamu emibiri gyabwe giboola eddagala kyokka embeera eno oluusi tesooka kulondoolwa basawo ekiviirako abalwadde bangi okufuna obuzibu olw'eddagala eribaweebwa mu malwaliro. Dr. Frederick Nelson Nakwagala omusawo mu ddwaliro kule mulaga agambye nti abasawo balina n'okukyusa ennimi ze bakozesa nga bawandiika ku ddagala n'okubuuza omulwadde olulimi lw'asinga okutegeera obulungi okumunnyonnyola enkozesa y'eddagala entuufu. Omuntu waba aweereddwa eddagala ly'okunywa omwezi omulamba nti buli lunaku omira akalenda kamu olayinza okusalawo n'alimira mu lunaku lumu nkuba tategedde kiragiro omusawo kyamugambye oba nti eddagala eryo baaliwandika mu lulimi lwatategeera saabakolawo eddagala ezzungu nga liwandikibwa mu Luganda olina alaba ekigambo ky'oluzungu ye n'alowooza nti
kitegeeza kwekitinaamire ddagaano erimuttirawo oba omusawo obutatendekebwa bulungi mu ngeri y'okukwatamu ebyobujjanjabi natta omuntu muntu azze mulwadde ayinamu kasenyiga senyiga naye nadda ewaka ng'ensigo z'enfu ntegeka kisa tulina okuteekawo okulaba nti abasawo oba abakulembera ebitongole ebyobusawo nga malwaliro omulwadde akuumibwa atya. Ono era annyonnyodde nti n'abalwadde basaanidde okutwala obuvunaanyizibwa ku ddagala eribaweebwa baleme okufuna buzibu ne basirika olw'okuba baafunye okuwabula kw'abasawo kuba nabo oluusi basobya. Regina Namataka Moga akulira bannakyewa ba Cheini agambye nti enkolagana gye bagenzeemu kaakano egenderera kukola enambika eneegoberera okutaasa abalwadde ku nkolagana yaabwe n'abasawo. Kubanga abantu bafuna obulabe bwe baba bafuna obujjanjabi mu mbeera ez'enjawulo okukozesa eddagala nga bali mu ddwaliro nga abakyala bazaala mu bintu eby'enjawulo byonna byonna ebikwatagana n'obulamu. Kati modeno gye twagala okukola twagala ebeere nga ekwatagana n'ebiwandiiko byonna ebirala ebiriwo ebya Ministry of Health n'ebya WHO tulabe nga tugatta wamu ebirowoozo. Ssentebe w'eggombolola y'empenja mu disitulikiti y'e Gomba Segirinya John Bosco mweraliikirivu nti enkola ya Parish Development Model eyinza obutakola bulungi mu byalo bya Buganda olw'ekigoba bantu ku ttaka ekisusse. Omusasi waffe Patrick Serugo. Ssentebe Segirinya John Bosco agambye nti President Museveni bw'aba ayagala enkola ya Parish Development Model etuukirize ebigendererwa byayo naddala mu bitundu ebya Buganda, President Museveni ayina okuvaayo n'akoma ku bantu abeeyita abagagga abasusse okugobaganya bannaabwe ku bibanja. Munnanuupu Segirinya John Bosco yasinzidde mu kubangula abatuuze mu byalo by'eggombolola y'empenja ku nkola eya Parish Development Model n'agamba nti enkola eyo mu byalo okusinga ekwatagana na mirimu egikolebwa ku ttaka ngamba ng'okulima n'okulunda. Kyokka abantu bangi abagobaganya abatuuze abaavu ku bibanja abasinga beekwasa nti baba n'akakwate ku maka g'obwa pulezidenti n'alabula nti enkola eyo eyinza okugaana singa gavumenti tekwasisa mateeka agakwata ku ttaka. Mu nkiiko ezo ziyitibwa omubaka wa gavumenti ow'eggomba Charles Kyasanku, Ssentebe Segirinya agambye nti kyandibanga enteekateeka za gavumenti ezizze zireetebwa okujja abantu mu bwavu zizze zigwa lwakuwa abantu ssente nga tebasomeseddwa bulungi ku nkozesa yaazo. Kyokka n'asaba abavunaanyizibwa ku nkola eyo tibalowooze ku ky'okuwa ensaka egasa abakulira obukiiko obulondoola enkola eyo wansi mu miruka. Omuntu wabeera nga alina okutya mu mbeera y'ebyokwerinda tasobola kukola. Omuntu waweebwa ssente nga tategedde kyakukola era ozimuwe ne zifa nga takoze eki, oba oliawo enteekateeka ezaasooka bonna bagaggawale uwepu naye tatambudde bulungi okutwalira mundoozi y'ensonga lwaki bamugyewo nadda mu Paris Modo. Kubanga ndowooza oba badde tebafuna misomo abavubuka gimala simanyi lwaki enteekateeka eyo yabulamu temufuna interest mu nsonga eno. Bwe munaafuna mu interest nti njagala nnyo mwami maweji ng'ate omutuufu yeteeseteese y'ono kijja kuba kibinya enteekateeka nti ijja kutambula. So nsaba buli omu ku lukiiko kwalukola obuvunaanyizibwa olulondola lulondoole ate nammwe abatemaatema ensimbi ezo nga mutunula mu maka ago muweere ddala abasaanidde okukola ki okuzifuna. Patrick Serugo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogwa biiki soka ya Uganda Sand Cranes ekubye Comoros goolo 5-2 mu mpaka ez'okusunsulamu ensi ezinaakiika mu mpaka za Africa biiki soka ez'omwaka guno. Omupiira guno guzannyiddwa mu kisaawe kya Stade de Planet Plague mu kibuga Moroni ekya Comoros era goolo eziwadde Sand Cranes obwangu ziteebeddwamu era Nicolas ateebyeko 2 Brian Nkubi Medi Kibirige ne Baker Lukoya buli omu goolo emu. Timu zombiriri zigenda kuddingana nga mukago mwezi ogujja ogw'omunaana ku FUFA Technical Center enjeru. Omuwanguzi wana agenda kuyita obutereevu okukiika mu mpaka ezaakamalirizo ezinaabeera e Maputo Mozambique okuva nga 21 okutuuka nga 3 Oktoba omwaka guno. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze.
abantu mu district yero engo bera likirivu olw'ekirwadde ekitategerekeka ekibazinze ekitandise okutta abantu n'ebisolo naye nga batebereza nti kivudde ku kyeyaayo ekizinze ebitundu by'yero engo. Bannakibiina kya Democratic Party mu disitulikiti y'e Kalungu beweze nti bagenda kwabulira ekibiina ekyo beegatte ku biina ebirala ku ludda oluvuganya gavumenti era beweze n'obutakkiriza mwami Norbert Mao okubavuga nga aboolekeza NRM. Kyabazinga wa Busoga Edward William Gabula Nadio Powookuna akoodde abantu b'okwongera okulima emmere mu bungi okwerinda enjala n'ebizibu ebirala ebigwa obugwi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agundegunda omuteregga.